Ennaku eziyise, ebifaananyi bya Jeno Kale Kaihura byayise ku mutimbagano ng'ali ne mutabani w'omukulembeze w'eggwanga. Jeno Muhoozi Kainerugaba ali mu kutala ag'eggwanga mu nteekateeka gy'alimu ya MK Movement. Okulabika kwa Jeno Kale Kaihura kwajjukizza bangi ebyamutuukako n'atuuka n'okuteekebwako ekkaligo engeri gy'alina okutambulamu n'okweyisa olw'emisango egyamuggulwako. Ne gimuleetera okubeera nga takyetaayanga bwe yali yadde okulabika mu mawulire. Wabula, okufuna akabembekerezi era kwali kusaba mukulu amusonyiwe, ne bamusabira ekisonyiwo mwe mwali ne mutabani w'omukulu, eyategeeza nti yadde Jeno Kale yasobya naye bamusonyiwe kubanga kadda mulungi, asanye okubeera ng'aweebwa ekisonyiwo. Jeno Edward Kalekezi Kaihura, abasinga bamuyita Kale Kaihura, ono munnamateeka omujjuvu, munnamagye, mulimi ate ng'aliko omusirikale. Ono yali ssenkaggale w'ekitongole kya poliisi mu ggwanga lino erya Uganda. Okuva mwaka gwa 2005 okutuuka nga nakusomezi 5 gw'okusatu 2018. Kale Kaihura, mwana nzaalwa wa disitulikiti ya Kisoro, nga yazaalibwa nga nakusomezi 26 December 1955. Ono, yazaalibwa omwami Johnson Komuluyange Kalekezi, omu ku bannayuganda abaakola ennyo okulaba nga Uganda efuna obwetwaze nga nakusomezi 9 gw'ekkumi 1962. Taata wa Kale Kaihura, yafiira mu kabenje ka nnyonyi mu ggwanga erya Ukraine. Yenakuza mwezi 17 ogw'omunaana 1996 nga wayita myaka ebiri gyokka obwetwaze bwe yali alwanirira Uganda n'ebufuna era nga bwe yafiira yaleka Kale Kaihura wa myaka ena gyokka. Maama wa Jeno Kaihura ye Catherine Mukalwamo nga ye mwana omukulu wa Nyamihama yali kifu w'ekyalo kya Nyakabande. Nyamihana era ye taata w'omulamuzi Joseph Mulenga Nyamihana eyaliko pulezidenti w'ekibiina kya East African Court of Justice. Wabula nga yafangi na kuzumweza abiri muendogo muna na kumibiri abiri mungumu. Jeno Kale Kaihura yasomera kugasiza primary school mu district ya Kisoro. Nga wanuwebamu jani wamutwala kubuhinga primary school mu district ya Kabalole. Ono, nga buyaveyo yeyongerayo kumutolele secondary school mu district ya Kisoro. Paka kusini yeyo kuna, ilangono yali mikono jajajawe omugenzi Sofia Nyamihana. Olukuba nti Kaihura yali mugezi nnyo era yakola bulungi ebibuuzo bye bya senior 4. Taata w'omuto omugenzi Frank Gasasira yasalawo okubeera nga amwongerayo n'emisomo. Era nga mu 1974 Jeno Kale Kaihura yeyongerayo kusoma A-level ku St. Mary's College Kisubi. Era ng'ono yakola amasomo mwali katemba, ebyafaayo muyite history, Olungereza, literature ssaako ne economics. Ono yayita bulungi ebibuuzo bye bw'atyo n'agenda ku ssettendekero Makerere mu 1976 n'akola degree mu mateeka. Ono bamutikira oluvannyuma n'agenda mu London School of Economics ne bamutikira Masters mu mateeka mu 1982 nga wa myaka 27 ng'era eno gye yayingirira n'ekibiina ki Pan African Activists mu London. Jeno Kale Kaihura asomyeko amasomo ag'enjawulo era mu magye omwali kkoosi y'obwa Army Commander gy'esomera ku Army Commander College mu ggwanga erya China. Kuno yayongerako kkoosi y'okwasaganya ebyokulwanyisa. Bwe yavaawo yayongerako kkoosi y'okutumira Battalion. Yagendako ne Munasa Military Academy mu kibuga Kaire kya Egypt. Nasoma kosi y'okwasaganyamu obutabanguko. Kuno n'agattako Command and Staff Course gy'asomera ku Maxwell Air Force mu Alabama okuva mu 2000 paka mu 2001. Jeno Kale Kaihura, mukyala we Angela Kaihura munasi w'eggwanga erya Kenya wabula ng'alimu omusaayi gw'e Rwanda era ng'ava mu lulyo lwa Ludahigwa, Kabaka wa Rwanda eyasembayo nga bagenda okufuna obwetwaze. Era ng'ono amulinamu abaana babiri. Jeno Kale Kaihura musajja mulunzi. Alina ettaka lya famu eritutte ku acres 35 mu disitulikiti y'erya Ntonde. Era ng'alina n'embuzi ezisoba mu 5. Mu 1982 ng'amaze okutikkirwa Masters mu University y'e London ono yegatta ku gye lya National Resistance Army. Okutuusa lwe baawamba obuyinza mu 1986 ono aweereza mu magye ku ranka ez'enjawulo. Nga yaliko aidiwa omuduumizi w'ekiwayi kya Mobile Brigade okuva mu 1982 paka 1986. Yaliko staff officer okuva mu ofiisi ya Assistant Minister wa Defense okuva mu 1986 paka 1988. Yaliko Chief Political Commissar ssaako Director of Political Education mu NRA. Yaliko Operational Commander w'eggye lya UPDF mu Ituri mu Democratic Republic of Congo. Ono era yaliko military assistant w'omukulembeze w'eggwanga era nga mukadde ako ye yali akulembera akabonda akaali kalwanyisa abakukusa ebyamaguzi. Era ng'ono yaweebwanga n'okukola mission ez'ekyama paka mwezi ogw'ekkumi 2005.
Jeno Kale Kaihura yali senka gale w'ekitongole kya poliisi era nga ekifo kino yakirimu okuva mu mwaka gwa 2005 nga yadda mu bigere bya Jeno Edward Katumba Wamala. Kaihura yali w'amagye wakubiri okukulembera ekitongole kino kya poliisi y'eggwanga. Ku basenka gale ba poliisi okuva mu 1985 omulembe gwa Kaihura gwe gukyasinze okwogerwako olw'enkyukakyuka ennungi gye yaleeta mu kitongole kino ekya poliisi. Saako n'emivi egyeyolekera mu kitongole kino bwe yali ng'akyalimu. Mu kaseera Jeno Katumba we yaviira mu woofiisi, poliisi yali efuna ssente entono okuva eri gavumenti okuddukanya emirimu gyayo. Ekyaleetera Jeno Katumba okutandika okusaba ssente mu bantu ba bulijjo zimuyambeko okuddukanya ekitongole ekyo. Kyokka ku mulembe gwa Jeno Kale Kaihura ssente ziwebwa ekitongole kya poliisi zeeyongera. Ku mulembe gwa Jeno Kaihura, poliisi yamanyikwa nnyo mu kubeera ng'etulugunya abantu ssaako n'okukozesa omukka ogubalagala mu kugumbulula abeekalakaasi. Era nga kinajjukirwa, ekitongole kya poliisi kyasaasaanyaako ssente zaali zisoba mu biliyoni 44 za kugula ttiyaggaasi yekka. Jeno Kaihura era kigambibwa nti yayingizanga abakozi b'ebikolobero mu kitongole kya poliisi nga tamaze na kubatendeka. Era ku mulembe gwa Jeno Kaihura mwe mwali okutta abakulembeze b'Abaisiraamu, okutta Assistant Inspector General of Police Andrew Felix Kaweesi, ekiwamba abantu ssaako n'okutemula abakyala. Era nga Jeno Kaihura mu nnaku ze ezaasembayo okubeera mu woofiisi y'obwasenkagale bw'ekitongole kya poliisi erabikako ng'ali mu kuwanyisiganya ebisongovu ne yali Minisita w'obutebenkevu Lieutenant General Henry Tumukunde. Kale Kaihura abantu baamutwala kubeera nti akola kulaba ng'atumbula ebigendererwa bya Pulezidenti Museveni naddala ebyobufuzi ng'ateeka akazito ku baali bamuvuganya. Era nga kinajjukirwa nti mu 2016 etteeka eryayisibwa erya Public Order Management y'omu ku baali emabega w'abaali leeta okubeera nga bongera okuteeka akazito kw'abo abaali bavuganya Pulezidenti Museveni. Era ng'enfunda nnyingi nnyono yalabibwako n'engeri gy'ayisamu bannabyabufuzi abali mu opposition naddala nga beekalakaasa yali ya bukambwe nnyo. Olunaku lumu Kaihura yavaayo mu mikutu gy'amawulire n'ategeeza nti ddala kituufu ye yalagidde babeere nga bakuba emiggo basajja ba Dr. Kano Kizza Besigye. Wabula waayita ennaku ntono nnyo ng'amaze okubyogera, kyokka n'avaayo n'abisazaamu oluvannyuma lw'akazita akaali kamuteereddwako abantu ba bulijjo era n'asuubiza nti agenda kukola okunoonyereza abo abaali emabega w'okuba abawagizi ba Dr. Kano Kizza Besigye emiggo babavunaane. Era nga kino kyaviirako bannamateeka ab'enjawulo okubeera nga beekubira enduulu mu kkooti nga baagala kkooti eyite Jeno Kale Kaihura muvunaane kutwalira amateeka mu ngalo n'okutulugunya abantu. Wabula nga kinajjukirwa nti Jeno Kale Kaihura n'abamu ku basirikale abalala baali bawawaabiddwa tewali n'omu yalabikako mu kkooti. Kyokka nga n'omumyuka wa ssaabalamuzi Steven Kavuma akaddaako yasalawo emisango egyali gireeteddwa okubeera ng'agigoba. Kyokka nga wayita akaseera katono ono n'addamu n'ayitibwa mu kkooti era ng'ena kusoma ezi 10 ogw'omunaana 2016. Kyokka ng'ekyewuunyisa abavubuka bangi nnyo baddamu kwekalakaasa ku kkooti eno ssaako n'ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'era bano baali bakutte ebipande ebiraga nti Jeno talina musango gwonna gwe yazza era ng'ono ng'ayita mu bannamateeka be yasaba kkooti abeere ng'afuna omuntu amukiikirira kuba ye yabeeranga bize ng'alina emirimu gy'ekitongole gy'akola. Olwo ng'ennaku z'omwezi nnyo omwezi ogwokusatu 2018 omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yakola enkyukakyuka mu bukulembeze bwa poliisi era nga Martin Okoth Ochola yali amyuka Jeno Kale Kaihura yafuulibwa ssenkaggale w'ekitongole kya poliisi. Era nga ku lunaku lwe lumu Jeno Eli Tumwine yadda mu bigere bya Lieutenant Jeno Henry Tumukunde mu kifo kya Security Minister era nga kino kyaddirira emirango emiyitirivu egyali mu ggwanga ku nsonga y'ebyokwerinda ng'obubbi bwali bweyongedde poliisi ng'ekolagana n'abamenyi b'amateeka okuwamba abantu olw'ensimbi nga kweyongedde ettemu ssaako n'okutulugunya abantu nga kw'otadde n'abalambuzi okubeera nga battibwa mu ngeri etategeerekeka. Olwo ng'ennaku z'omwezi 13 September 2019 Jeno Kale Kaihura yateekebwako envumbo okuva mu ggwanga lya America ku nsonga y'okutyoboola eddembe ly'obuntu bwe yali ng'akyali ssenkaggale w'ekitongole kya poliisi. Ebimu ku ebyo ebyaleetera Jeno Kale Kaihura okumuteekako envumbo kwe kubeera nti yali alagira akabondo ka Flying Squad okutulugunya bannayuganda. Flying Squad eno egambibwa okubeera nti yakakkananga ku bantu ababeera bakwatiddwa ne babatulugunya naddala nga babatulugunyiza mu kifo ekyo ekinalufeenya. Era nti omulundi gumu bakkakkana ku musibe ne bamukubisa ebigala by'emmundu ssaako n'ebintu eby'enjawulo ekyamuleetera n'okuzirika. Kyokka oluvannyuma ne bamusuubiza obutitimbe bwa ssente singa abeera akkiriza emisango gye bamugamba okwenyigiramu. Mu bikolwa ebifaanana ku ebyo ssaako n'ebirala
ibyale tele gwange lya America okuteeka envumbo ku jeno Kale Kaihura kubera nga tasobola genda mu gwange lya America n'ebyobugagga bye byonna ebiri mu gwange eryo nebitwalibwa. Era jeno Kale Kaihura n'ateekebwako envumbo nti singa abagenze mu gwanga lyonna eriyina endagaano n'eggwanga lya America mu nsonga y'okuwanyisiganya abasibe abeere ng'akwatibwa atwalibwe mu gwanga lya America awozesebwe. Era ng'ebbaluwa eno yaliko envumbo okuva mu gwanga lya America yategeeza nti n'obugagga bungi nnyo jeno Kaihura bwe yali alina bwavanga mu ssente zaaweebwanga poliisi okubeera ng'eddukanya emirimu gyayo. Sente nyingi nnyo ezaasaasaanyizibwa mu kuteekawo ba crime preventers, ba kiboko squad sako ne bodaboda 2010 nga teziriiko mbalirira. Era nga America yategeeza nti jeno Kale Kaihura sako ne basajja be beenyigira nnyo mu nsonga y'okutyoboola eddembe ly'obuntu mu kaseera aka Walk to Work mu mwaka gwa 2011. Tibatulugunyizaamu abantu olutatadde sako n'okukwata bannabyabufuzi abali ku ludda olw'opposition. Tiwawula basajja ba jeno Kale Kaihura ebikolwa bye baakolanga baalinga tebabitegeeza abamu ku bakulu mu kitongole kino ekya poliisi nti era okubitegeera bazitegeerera mu kubeera nga America emaze okugaana abamu ku basirikale b'eggwanga lino erya Uganda obutagenda kwenyigira mu kutendekebwa kwa poliisi okwali kuteereddwa mu ggwanga lya Botswana ng'eggwanga lya America lye litaddemu ssente. Era nga America yategeeza nti baagaaniddwa olwakubeera nti beenyigira mu kutyoboola eddembe ly'obuntu. Era ng'omukutu gwa Observer gwatuukirira yali ayogerera poliisi ebiseera ebyo, omukulu Andrew Felix Kaweesi yategeeza nti nabo mu kusooka baali tebategedde ku nsonga ezo era nga baali tebamanyi lwaki abasirikale baabwe baagaaniddwa okugenda okutendekebwa. Wabula ng'oluvannyuma lw'okukola okunoonyereza baakizuula nti abamu be baagaana okugenda okusoma kwe kwali Joel Agume yali omuduumizi wa Rapid Response Unit mu kitundu eky'Ekireka, sako ne Rabani Mohawe. Ekigambibwa nti bano bakkakkana ku bannamawulire ba WBS babiri ku kisaawe ky'e Nambole mwezi ogw'omunaana mwezi ogwa 2008 ne babatulugunya. Era nga akakiiko akalwanirira eddembe ly'obuntu ak'eggwanga lya America mu mwezi ogw'okusatu 2011 kaafulumya alipoota ng'eraga akabondo kano aka Rapid Response Unit ekigendererwa kyako kwe kubeera nga batulugunya abantu ssaako n'okubatirimbula. Era ne basaba wabeerewo okunoonyereza okw'enjawulo mu mirimu akabondo kano gye kakola. Era oluvannyuma akabondo kano aka Rapid Response Unit kakyusibwa ne kafulibwa Special Investigations Unit n'okudumizibwako ne bukyusibwa. Okugobwa kwa jeno Kale Kaihura kwajjanga ekyekango kuba n'omwaka gwali tegunnaba kubeera nga guwera nga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yazizza kontrakiti ye ya myaka esatu. Era nga jeno Kale Kaihura amawulire gaagoggobwa omukulembeze w'eggwanga yagayisa ku mukutu gwo ogwa Twitter ng'enaku z'omwezi nnyo ogwokusatu. Era nga Pulezidenti yali amaze enfunda eziwera ng'ategeeza nga bwe waliwo abakyamu abali munda mu poliisi oba bakolagana n'abasirikale. Nga jeno Kale Kaihura tannagobwa, amagye gaali gamaze okubeera nga gakwata abamu ku bantu be yali akola nabo okugeza nga siniya kamishona wa poliisi Joel Aguma ne siniya superintendent Nixon Agasirwe nga kigambibwa nti bano baali beenyigira mu bikolwa ebyokukwata abamu ku bannansi b'e Rwanda abali wano mu ggwanga ne babazaayo mu ggwanga lyabwe. Era nti bino baabikola mwezi gwali gwa 2017. Nga Pulezidenti Museveni tannaba kubeera ng'akola nkyukakyuka ku jeno Kale Kaihura ne Lutenati jeno Tumukunde, kigambibwa nti yakuba enkungaana ez'emirundi esatu ez'omujjirano n'abamu abakulira ebyokwerinda mu ggwanga. Era nti ensisinkana zino zaaliwo oluvannyuma lwa Pulezidenti nga maze okuva mu lukungaana lw'abakulembeze abamuwanga ag'olukalu lwa Africa olwali mu Addis Ababa mu ggwanga lya Ethiopia olwakomekkerezebwa ng'ennaku z'omwezi abiri mu mwenda omwezi ogwa Januari. Mu wiiki esooka ey'omwezi ogw'okubiri amawulire gagamba nti Pulezidenti Museveni yakuba enkungaana bbiri mu State House Entebbe ng'ekigendererwa kyali kyakwogera ku byakwerinda ebyali tebitambula bulungi mu ggwanga. Era nti mu nsisinkana zino bonna baali bagamba nti poliisi eremereddwa okubeera ng'ekola omulimu gwayo. Nga wayise ennaku nnya nga Pulezidenti amaze okuba jeno Kale Kaihura, Pulezidenti Museveni bwe yali ku mikolo egy'okkuza olunaku lw'abakyala mu ggwanga mu disitulikiti y'e Mityana yategeeza nga poliisi bwe yali eyingiddemu kawuukumi wabula nga yamala n'amuggyamu. Jeno Kale Kaihura yatulugunya nnyo bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti era kino ne kimuleetera okubeera ng'atumwa kadda wa NRM weewaawo nga naye yavaayo n'akyogera mu lwatu. Era nga musajja mukulu ono olunaku lumu ku mukolo gw'okwebaza ogwali makaage mu disitulikiti y'ekisolo nga Pulezidenti Museveni yakamala okubeera ng'azza bujja kontrakiti ye ey'okubeera IGP ekisanja ekyokutaano yatendereza omukulembeze w'eggwanga okubeera nga yazzeemu okumulonda ku kifo ekyo era n'amuwa engabo n'effumu akabonera akalaga obuyinza. Era jeno Kale Kaihura n'ategeeza nga bwali kadda wa NRM lukulwe. Bannabyabufuzi okuva mu opposition ssaako n'abalwanirizi b'eddembe baategeeza nti abasirikale Kaihura yali abafudde ng'abamagye kyokka n'abaanukula ng'agamba nti abamu ku bamenyi b'amateeka beetaaga abasirikale abalina obukugu bw'ekinnamagye. Wabula
Jeno Kale Kaihura wategeerera nti ebintu bimwononekedde. Gwali mwezi gwa January mwaka gwa 2018 bwe baakwata Mr. Abdallah Kitata, eyali patron w'ekibiina kya Boda Boda 2010, akabonda akaali kamanyikiddwa ennyo okubeera nga kakolagana ne poliisi. Era nga musajja mukulu Abdallah Kitata yali yavaayo mu lwatu n'ategeeza nga bwawagira ne ssekuwagira Jeno Kale Kaihura, era n'alayira nti wakozesa kyonna ekyetaagisa okubeera ng'amuyamba mu ngeri etali emu. Era nga yali Kitata ne banne abaateekawo okwekalakaasa wabweru wa kkooti ey'e Makindye. Jeno Kale Kaihura bwe yali ng'ayitiddwa okubaako ensonga z'ayanukula ku bigambibwa okubeera nti ye ne poliisi batulugunya abantu ba bulijjo naddala bali ku ludda oluvuganya gavumenti. Okukwatibwa kwa Jeno Kale Kaihura zasooka kubeera nga ngambo, era nti ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokuna 2018 envuvumo zatandika okutambula nti ab'SFC abakuuma omukulembeze w'eggwanga bakutte Jeno Kale Kaihura ngali ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe bwe yali ng'agezaako kugenda okufuna obujjanjabi ebweru w'eggwanga. Kyokka mu bwangu obw'ekitalo gavumenti yavaayo n'ewakanya envuvumo ezo. Olwo ng'ennaku z'omwezi 23 ogwokutaano Jeno Kale Kaihura naye munyini yavaayo n'ategeeza nti engambo ezaali zibungeeta nti bamulemesezza okugenda okufuna obujjanjabi ebweru w'eggwanga tebyali bituufu. Wabula mu June ng'ennaku z'omwezi 12 essaawa zaali 2 ez'ekiro, amawulire ne gatandika okusaasaana nga gagamba nti amagye gazinzeeko hoteeri emu mu tawuni ey'eryantonde nga ganoonya Jeno Kaihura. Era ne babitebeka nti waliwo abaamutemyako ng'amagye tegannatuuka ku hoteeri eno n'asobola okudduka. Emikutu gy'amawulire egy'enjawulo ku mutimbagano gyali gimaze dda okuteekayo nga Jeno Kaihura bw'akwatiddwa, kyokka ne wayita essaawa ntono nnyo amawulire ago ne bagasazaamu. Olwo ng'ennaku z'omwezi 13 June, omukutu gw'amawulire ogumu gwali gutegeezezza nga bwe gwogeddeko ne Jeno Kale Kaihura ku lukomo lw'essimu n'ategeeza nti eby'okukwatibwako si bituufu. Kyokka yodere monita bwe yakubira Jeno Kale Kaihura, essimu ye waliwo yagikwata yeeyita bodyguard we era n'abategeeza nti Jeno Kale Kaihura alina meeting gy'alimu. Olwo muto wa Pulezidenti Jeno Sali Musale, omwogezi w'amagye Brigadier Richard Kalimire ssaako n'omwogezi wa poliisi Emilian Kaima bali bavuddeyo ne bategeeza nti okukwatibwa kwa Kaihura ngambo bugambo. Wabula oluvannyuma kyategeerekeka nti ebyo byonna bwe byabeererawo Jeno Kaihura yali yakwatiddwa dda, era essaawa zigenda okutuuka mu mukaaga gw'olunaku olwongi na kusomezi 13 kyali tekisasobola kuwakanya nti Jeno Kaihura si mukwate. Yali yakwatiddwa ng'aleeteddwa ne mu kibuga Kampala nga bamutambuliza mu helikopita y'amagye. Olwo essaawa bwe zaawera 9 ez'olweggulo, Brigadier Kalimire n'afulumya ekiwandiiko ekyogera ku nsonga za Jeno Kaihura, wabula nga yazisiga akazigo Busekangale w'ekitongole ekyamagye Jeno David Muhoozi ye yali ayise Kaihura, era ng'ennyonyi yali esindikiddwa ku mukima. Wabula oluvannyuma kyategeerekeka amagye gaamukwata ng'agezaako okudduka okuva mu kitundu eky'Embalala gye yali asuze ekiro ekyo lwe yadduka mu hoteeri y'eryantonde. Olwo banne be yali akolagana nabo okwali Kanonda Hula Atoki, Director of Crime Intelligence, SCP Herbert Muhangi, Commander wa Flying Squad Unit, SSP Richard Ndaboine wa Cyber Crime Unit Commander, Lieutenant Colonel Peter Lushereru ssaako n'abasirikale abalala bali mu ranki ez'owansi 22 na kw'otadde n'abantu ba bulijjo amagye gaali gamaze okubakwata. Okukwatibwa kw'abakulu bano, abantu bangi baatandika okwebuuza ekibakwasizza, bwe waawo ng'abasinga obungi baali bagamba ekibakwasizza kukolagana na ggwanga lya Rwanda okuzzaayo abantu ne babawa gavumenti yaayo, kyokka nga baali baddukayo. Wabula ateddwa olupapula lwa New Vision olutwalibwa okubeera olwa gavumenti lwafulumya amawulire ng'ennaku z'omwezi 29 ogw'ekkumi 2018 nga lugamba nti Jeno Kaihura ssaako n'abalala baakwatiddwa lwa kubeera na kakwate mu nfa ya Andrew Felix Kaweesi. Sitoori eno yali egamba Ssenkaggale w'ekitongole ekya poliisi Jeno Kale Kaihura ssaako n'abasirikale abalala baakwatiddwa oluvannyuma lw'okunoonyereza okwakoleddwa ekitongole ekya ISO ne kizuulwa nti abakulu bano be baali mabega okufa kwa Andrew Felix Kaweesi. Era nga lipooti y'ebyokwerinda yali eraga okunoonyereza kwe baakola ku Jeno Kale Kaihura ssaako n'abasirikale abalala gye beenyigira mu ngeri y'okutta Andrew Felix Kaweesi. Andrew Felix Kaweesi yattibwa ng'ennaku z'omwezi 17 ogw'okusatu 2017 ku ssaawa 3:15 ez'okumakya bwe yali nga yakava mu maka ge Kulambiro mu divizoni y'e Kawempe. Ono baamutanga aline bodyguard we Kopolo Kenneth Erawo ssaako ne driver we Godfrey Mambewa. Era ng'oluvannyuma lw'ettemu eryo okunoonyereza kwatandikirawo, era abakwate ne batwalibwa mu kkooti yo waggulu okutandika okwerinimba n'emisango. Ng'ennaku z'omwezi 13 June 2018, olukiiko lw'ebyokwerinda lu National Security Council Subcommittee
baddamu butokulo okunoonyereza mu bujulizi obwali buleteddwa ekitongole kya ISO. Obumu ku bujulizi obwateekebwa mu kakiiko kano bwayanjulwayo ne direkita w'ekitongole kino ekya ISO, omwali akatambi k'amaloboozi ga Gen. Kale Kaihura ssaako ne ACP Herbert Muhangi. Era ng'akatambi kano kaleetebwa mu lukiiko luno ne Simon Peter Odong, era ne bategeeza nti balina abajulizi abawererako ddala. Omwali n'oyo agamba nti yeenyigira mu nteekateeka ez'okutta Gen. Andrew Felix Kaweesi. Oluvannyuma lw'obujulizi okubeera nga bwanjuddwa eri akakiiko, baafuna abakugu okuva mu poliisi, ISO ssaako ne Semwayo okubeera nga babwekenneenya. Wabula ng'okwatibwa kwa Kaihura ne banne bakwatibwa oluvannyuma lwa Director General wa ISO Kano Frank Kakabajenda okubeera nga maze okwanja obujulizi obwo. Mu katambi akoogerwako akaaleetebwa, Kaihura yabuuza Muhangi obanga ddala kituufu Andrew Felix Kaweesi afudde. Muhangi n'amwanukula nti ye, olwo Kaihura n'amugamba nti kiwedde, weebale nnyo, weebalire ddala. ISO era yaleeta abajulizi 16 okuva mu kitongole kyennyini ekya ISO, Semwayi ssaako ne poliisi. Era nga mu bajulizi bano kwaliko Kizaluga Mutyalize, yategeeza nti ye yavuga abatemu, Frank Difas Nyindo ng'ono makanika, Christine Muhoza Mbabazi ng'ono yali muninkini wa Kaweesi, Ana Nisimu omukozi mu bbaala emu, Willy Bakiggundu omuvuzi wa boda boda, Moses Kintu Kavuma ng'ono Defence Secretary wa LC1 weyatuba, Hope Aina Omugisha ng'ono musuubuzi, Lazio Mugerwa ng'ono makanika, Difas Kadala ng'ono maneja wa garaji Nyindo weyali akola, ne Nalongo Nabawanuka ng'ono mulimi. Abalala be bajjako sitatimenti kwaliko AIGP Dr. Fred Yiga ng'ono ye yalagira bakwate abaali batwala ettaka okwali omusaayi gwa Dr. Andrew Felix Kaweesi, ye yali abasindise ogguno naye Baloza, Inspector wa Police Mary Mbabazi, Kano Grant Mugabe, ASP Agrawola, Osi wa Police Ennansa na Ahmed Kikonge ne Michael Mugabe. Era nga abaali bakola okunoonyereza baakola n'okunoonyereza ku bintu eby'enjawulo ebyali bireeteddwa ng'obujulizi, okugeza ng'emmundu, amasimu, kompyuta ssaako n'ebirala. Era nga bano baatukane mu kifo ettemu we lyakolebwa nga bataka Weesi. Era nga ebifo ebirala we baatuuka we ku restaurant y'oku katikati, nga kigambibwa nti abatta Andrew Felix Kaweesi wano we baakolera enteekateeka ezasembayo. Era nga baatukane mu maka ga Agasiru Kololo ssaako ne mu garaji y'endebe wagambibwa okuba nti pikipiki ezaakozesebwa okubeera nga zitambuza abasigye zaapangisibwa. Era ng'oluvannyuma lw'okukwatibwa kwa Kaihura ne banne, nabo baabajjako statement ku nsonga eno. Mu bonna be baakwata baabajjako statement wabula nga tutunuulidde abantu 6 bokka. Roga Mutyalize agambibwa okuba nti yavuga abatemu, ono ensonga zonna kumpi kwe zaali zeetooloolera. Ono yategeeza nti mwaka gwa 2012 yatuukirirwa Livingstone Ssenyondo ng'alina byamuwa mutwalire Namuwongo n'ebuziga. Era ng'oluvannyuma yakizuula nti bye bamuwa okutwala zaali mmundu. Teyasirika bwatu n'ategeezaako poliisi Semwayi ne ISO wabula nga bye yabagamba tebaamukkiririzaamu n'agenda mu maaso n'okutambuza ebyo ebyali bimuweebwa. Kyokka mwaka gwa 2015 ng'atambuzizzaako ebiwera agamba nti Ssenyondo ono yamutwala eri Gen. Kale Kaihura, tira baasisinkana mu kitundu eky'ewakiso, tira bwe baava awo Agasiru n'amutwala okusisinkana ab'ebyokwerinda abalala. Roga Mutyalize yategeeza Agasiru ono yamutwala okubaako emirimu emirala gyakola egy'ebyokwerinda. Roga Mutyalize yategeeza nti oluvannyuma Agasiru ono yamutwalako mu maka ge Kololo, era ng'eno gye yasanga ab'ebyokwerinda abalala omwali ne Muhangi. Ti oluvannyuma waliwo meeting gye baakuba ku Nyondo pub ku luguudo lw'Entebbe, era ng'eno mwali Mundahula, Mwesigwa, Muhangi, Baloza, Agasirwe, Ndaboyine, Kitagenda ssaako n'abalala. Ti era wano baakolerawo enteekateeka z'okubaako omukungu mu gavumenti gwe basaanyaawo. Bano baalondoola omukulu oyo gwe baali baagala okusaanyaawo paka mu bbaalimu mu kitundu eky'Ekololo. Bamulagira okubeera ng'asembera kumpi eri omukulu ono asobole okubeera ng'amukuba bulungi abatali kumusubwa. Nti kyokka oluvannyuma lw'okukizuula nti waliwo kamera eza CCTV, ono baamutegeeza nti ebyokkuba abyesonyiwe. Roga Mutyalize yayongerako nti ngenda kusoma ezi 10 ogw'okusatu 2017, ono yayitibwa mu bbaala ya Indigo mu kitundu eky'e Nakasero. Tira bwe yagenda yasangayo Ndahula, Mwesigwa, Muhangi, Baloza, Agasirwe, Ndaboyine, Tumukunde, Kitagenda, Katende, Kimbo n'Embabazi. Ngira mu meeting eyo bakkaanya nti omukungu gwe baali bagenda okusanyawo ku mulundi guli, ensonga eyo baagiyimiriza naye waliwo eyeetaaga okukolwako mu bwangu, ye y'okutta Kaweesi. Roga Mutyalize yategeeza ab'ebyokwerinda
Kati yene chimbo wabawe wa mulimo gwa kubiranga bavuga pichipichi nga bavugira ko muhanji ne tumukunde abali baline mundu nga bibagenda okumaliriza. Era nategeza nti mu meeting eyo Ndahula yasasula mbabazi sente z'omulimo gwe yali akoze ogw'okketta Kaweesi. Tine sente endala ez'omugoba w'emmotoka ya Kaweesi ssaako n'omukuumi we. Ateyeroga mutyalizi bamusuubiza okumuwa golofa ya myaliro esatu mu kitundu eky'ekiwaatu lenge balirirwamu obukadde bw'ensimbi za Uganda 5 n'emmotoka ekika kya Toyota Land Cruiser. Ono yayongerako nti nina kusoma ezi 17 ogw'okusatu 2017 baakuba meeting yasembayo ku katikati restaurant essaawa zaali 8 ogw'ekiro era nga bwe baava awo baagenda butereevu mu kitundu eky'ekkulambiro. Tera muhanji ne tumukundi be baali ab'okuba ebyasi kimbuwa ne Roga mutyalizi bo baali bavuzi. Tira baatukayo ku saawa 12 n'ekitundu ez'okumakya ne balinda emmotoka ya Kaweesi okubeera ng'efuluma geeti. Ono yategeeza nti ku saawa 1:40 okutuuka ku saawa 1:52 ez'okumakya emmotoka ya Kaweesi yafuluma era bwe batyo ne batandika okugisindirira ebyasi era nti yaggulawo oluggi lw'emmotoka okakasa oba ddala kituufu Kaweesi ayambadde bulletproof oba nedda. Tira amasasi agali omu 27 ge gaali gakubiddwa Kaweesi. Tira mu kitundu ekyo baali balinawo ne backup okwali Kitagenda, Katende, Agasirwe, Mwesi Gwasako ne Bakaleke. Era kino kyatwala eddakiika eziwera 12. Ono yategeeza nti nga tebannaba kusindirira byasi, yasooka kulaba Kaweesi ng'ali ku ssimu. Tira tumukundi yalina okuba ebyasi birabula bwe yakikola omugoba w'emmotoka n'agisiba. Roga mutyalizi ategeeza nti omugoba w'emmotoka ya Kaweesi naye yali mu lukwe. Bano nga bamaze okusindirira Kaweesi ebyasi ne basajja be yali nabo. Tumukunde yaggulawo oluggi lw'emmotoka ya Kaweesi n'ajja mu laputoopu ng'era bwe baatuuka ku ssundiro ly'amafuta erya Shell Mulago. Ensawo eno yagiwa Muhanji. Tebakulu bano nga bamaze okutirimbula Kaweesi baatambulira ku pikipiki zaabwe 2 ne bayita Ekyanja, Gayaza, Mulago ne bagenda ewandegeya gye basanga emmotoka ya UPDF eyali eya Major Dick mwe baateeka emmundu. Tira bano mu mpuliziganya baakozesanga amasimu ga satellite. Musajja mukulu ono yategeeza nti ng'ennaku z'omwezi 28 ogw'okusatu 2017 yakwatibwa poliisi y'e Nansa na ku biragiro bya Ndahula ne bamubuuza oba alina kyamanyi ku nfa ya Kaweesi. Tero n'emisango egyali gimuteereddwako yagyegaana ne bamuta olunaku olwaddako. Odong yali omujulizi omulala okuva mu kitongole kya ISO era nga yali avunaanyizibwa ku cyber security ya poliisi.